أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربما وقت درز الله سبحانه وتعالى نزوك سيدك كتير والنبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم. ليوانو mumakaga muganda waffe mukadde waffe Sheikh Ismail Nkata Allah guyajjulula mulambu n'ogwensi nga tusaba Allah amusaasire era amusonyiwe byonna byamusobako mu bulamu bwe. Era nga ndi wano kulwa bannange benkola nabo emirimu gy'obusiraamu egy'enjawulo ogutali gumu, muganda waffe Sheikh Ismail Nkata mwabadde nga mukama waffe ng'era atwala obuvunaanyiza obunene nnyo n'okwewaayo okwo kunene nnyo okulaba nti emirimu egikola ki gitambula. Twagala okutegeeza abatuwuliriza bonna n'abatulaba ku lunaku muganda waffe oli yatufaako tetwafuna mukisa kutuusa bubaka bwaffe eri mwenna baganda baffe bawano munda mu ggwanga n'ebweru waayo awamu n'ab'enju ya muganda waffe ono Sheikh Ismail Nkata ogw'okubagiza. Byetusalawo olwaleero luno tujje mu butongole nga kitukwatako okusinziira bwe tuba tukola emirimu egyo ne muganda waffe oyo. Twagala okutuusa okusaasira kwaffe naddala eri bamaama abazaala Sheikh omugenzi eri ab'enganda ze n'eri nnamwandu n'abaana bonna okw'enjawulo otunyonyolera wamu nabo ahe nammwe abatubuliriza bali mu ggwanga n'ebweru waalyo era nammwe tubasaasira. Ekisooka byonna ono abadde sseeka wammwe nnyo ate nga mukwano gwammwe nnyo. Nammwe tubasaasira wamu nga naffe bwe twesaasira. Amannya gange nze Sheikh Shu'aib Haruna Nantegorora. Era nnondeddwa ntuuse obubaka buno ebigambo bino eri abatuwuliriza mwenna n'abatulaba nti muganda waffe ono Allah amutusaasirire abadde empagi luwaga nnyo mu kutambuza da'awa mu kukola emirimu egy'obusiraamu egy'enjawulo. Ng'era mu mirimu egyo egibadde nga asiiba agirowoozaako oba n'okusula nga agirowoozaako mwe mubadde omulimu gw'okusomesa n'okukwasisa Qur'an buli kaseera konna gw'abadde ayogerera eri mwenna ababadde bawuliriza.
Obefubo ya mukoze era lamusasira ebibala byaka wefubo ewe n'abeera nga bisigaddewo. Tuyina essuubi nga kwe kusiima kwa Allah subhanahu wa ta'ala ebibala ebijja kusigalawo oboolyawo n'abali bazze oluvannyuma balikola ki balibisangawo. Nga bwe tukimanyi ffenna nti emirimu gyaffe egy'obusiraamu kiragibwa mu biwandiiko nti gyo gisigala gikola ki gigenderera bwe gibeera emirungi ng'obadde ogisize ng'okisize giranda nga tekikola ki nga tekikoma kati ng'emirimu sheekha gy'abadde akola ki aweererezaamu. Twagala okugumya ab'enju eno nti okwe kwali okusalawo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ebiseera Allah byagerera muganda waffe amale ku nsi kuno nga naffe bwe tuyina ebiseera ebyaffe bwe binaatuuka era naffe Allah ajja kubeera ng'akola ki ng'atujjulula. Sheikh nga bwe mba nnyonnyodde nti waliwo emirimu egy'enjawulo gy'abadde akola mu gwo mbadde omulimu gwa tahfidh ogwabadde buli kaseera konna ng'agezaako ogutunnyonnyola ffenna abatuuliriza. Omulimu ogwo nja nsooka mbanjulire olukiiko olw'oguddukanya. Olukiiko olwo nga ssentebe waalwo abadde ssentebe ye mukadde waffe Sheikh Abdunnur Mulindwa atannaba okusobola kuba naffe wano naye nga ntegeeza nekiseera kyonna ajja kuba akola ki ng'atuukako era abadde nga addirirwa mukadde waffe Sheikh Ismail Nkata Allah bwe yatujjuluddeko. Abatukozeemu omulimu omulungi ffenna ogulabwako mu bigambo naki n'ebikolwa. Olukiiko olwo luliko omuwanika waffe ye muganda waffe Hajji Juma Kizza. Tikasente konna konna ke tufuna mu mweyo ku kuyamba ku mulimu ogwo muganda waffe yakatuwanikidde bulungi nnyo era tetufunangawo buzibu bwonna mu buwanika bwe. Tuba bulikeera ku makya n'abaganda banne ssente nti gavumenti omusuubuzi nazeewozeeko mumpeemu akabanga nkole nja kuba nga zikola ki nzizzaawo. Mu ngeri y'emu tulina omuwandiisi waffe atuwandika ku lukiiko olwo ye Mwami Haddadi Mbaziira naye atukoledde omulimu omulungi mu nsonga eyo. Tulinako ku lukiiko bammemba bannaffe tuyina Saadi Kaweesa tuyinayo wano Kaweesi Kaweesi. Ku lukiiko tuyinako muganda waffe Hajji Wahab Muyomba Semyaro naam. Tuyinako muganda waffe Abbas Nsereko. Tuyinako mukadde waffe Hajji Juma Kafuba. Tuyinako ni Sheikh waffe era omusomesa waffe Sheikh Isa Sengoma. Ku lukiiko tuyinako abazaana ba Allah subhanahu wa ta'ala twasalawo nabo babeereko ku lutalo lwetuliko ng'omu ku bo ye Senga Zainabu omukazi awo muyinsinga limita lya Senga eddala oluusi linka lubiro olikola ki olinnyonnyola. Ne tubaako ne Hajjati Halima Kafuba
ne mukadde watasobodde kubeerawo nga ali mu musomo Sheikhe Yusuf Sali. Abantu abo tubanjulidde bebo abaddukanya omulimu ogwo nange kwendi nga omukulu we okuntikko mu batandisi b'omulimu guno. Abamu bwe bayinza okuyita director oba principal. Njagala nnyo okwebaza Allah naye n'okwebaza bammemba bano olw'omulimu omunene gwe bakoze nga tebanoonya kubeera nti basiimu abantu oba baako kye bafuna wabula okulaba butya obusiraamu bwe busobola okubeera nga bukola ki nga butambula. Omulimu ogwo bagukozi era bakyagukola si nsonga Allah subhanahu wata'ala yatuggyemu muganda waffe ono naye tubaagala okubawa okw'obweyamu gye muli. Tujja kusigala nga tuyimiriddewo okulaba nti omukululo gw'emirimu Sheikh gwalese gusigala nga gukola ki nga gutambula. Allah ebbanga lyanaamala ng'akyatuwadde obulamu n'okuba nti nga nagwo akyakkiriza era nga tusaba akkirize gusigale nga gukola ki nga gutambula. Omulimu guno gwatandika mu ntandika Sheikh Azeera agyogerako mu bigambo by'ebiseera ebimu naddala ogwa tahfidh gwatandika n'abayizi mukaaga ne gugenda nga gweyongera mpola mpola emyaka gye gwejja gwagutambula gwatandika 2007 era abayizi bazze bafuluma okuva mu gwo ab'enjawulo n'abamu ne beetabako ne mu mpaka z'okusoma Quran mu nsi ezimu ez'enjawulo ebweru nabamanga abaana baffe bavaayo nga tebakoze bubi nga bakoze buki bulungi era omulimu ogwo nakati weeguli gutambula naye twagala okutuusa okusiima kwaffe n'okwebaza kwaffe okw'enjawulo nti ebbanga muganda waffe omugenzi lyabadde ng'abalaga obwetaavu bw'omulimu ogwo n'ebigusoomooza ebirimu mubadde mutwala obuvunaanyizibwa okubeera nti mwanukula emiranga gye egy'enjawulo gy'azze abakubamu era tujjukira nti mu kiseera awo nga covid aguddewo kiseera kyali kizibu nnyo eri omulimu ogwo era obuzibu bwakyo kibwali nti omulimu ogwo ne mu kifo ogwali gutambulizibwa tekyali kyagwo ate mu ngeri emu ne kibeera nga ekiseera ekyo kigenda okutambula nga n'ekifo ogubadde ng'ekifo ate pulaani yaawo ki ndala okutuusa Allah subhanahu wata'ala bw'atyo nga bw'aba nti yayina enteekateeka tulina mukadde waffe ano Hajji Juma Kafuba nampita nze n'omugenzi ng'ayina ekirowoozo ekimulimu mu bwongo eky'omulimu guno ogwa tahfidh okubeera nga gubaako waago w'enkalakkalya gukola ki we gutambulizibwa nga wali wa kiseera se waliwo obwesige ekirowoozo ekyo Allah n'abeera nga akiyisa era Haji naaba nga tulaga ebifo bibiri nkufunza ku budde mu bifo ebyo bibiri n'abeera nga nze n'omugenzi bwe twali n'atusaba tusalewo ku bifo bibiri otusaba Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa ekirowoozo
nitulonda kechifo ekyomulagalwa mwenna abasinga abamu mwali mukituuseeko n'abamu mukiraba bifaananyi babaweereza kati COVID agenda okugwawo nga mu butuufu ekifo nga kiri awo kikalu ng'era tulowooza nti abaana baffe bagenda kutandikira wa otuuza Allah subhanahu wa ta'ala yateeka ekirowoozo mu muganda waffe omugenzi n'atandika okubeera nga mwenna gye muli wano mu ggwanga munda n'ebweru waalyo abakubamu omulanga okulaba nti omulimu ogwo guyambibwa gusobole okubeera nga gufuna ebyetaagisa naddala abaana baffe banaasomera abaana baffe banaasula omulango gwe ne mubeera nga mwagwanukula omuntu kinnoomu abaali wano mu ggwanga lyaffe n'ebweru w'eggwanga ne mugwanukula olwayo twagala okubategeeza nti mu kuwaayo kwammwe n'okwewaayo kwammwe n'okwagala kwammwe kumwalaga ku nsonga eyo nti olwaleero tulina ekizimbe eky'ekisulo eky'abaana baffe abalenzi abasobola okubeera nga basulwamu abaana abasukka oba bawera 10 n'okusoba ekyo nno bannange kikulu nnyo era mu ngeri emu mulango ogwo ne musa neyo wawuzimbwa ekizimbe nga kya bibiina bisatu ebiina okusomerwamu era nakyo weekiri era mu ngeri emu ne wazimbwawo n'omuzikiti era nagwo ogwatuweebwa okuva mu ofiisi y'abaganda baffe ab'ebuziga ab'ekibiina Darul Birr naye basobola kubanga tuterawo ki omuzikiti tekyakomaawo obwetaavu obugenda bulagibwa ne batuzimbirawo ebizimbe bibiri bakabizimba ne batugamba nti ebizimbe ebyo ekimu kijja kuba kya bamulekwa abalenzi ate ekyo kijja kuba kya bamulekwa abaki abawala era ebizimbe ebyo nabwo weebiri olwaleero twebaza baganda baffe abasobola okubeera nga bawaayo okubiteekawo mu ngeri emu ne tufunayo na baganda baffe abatusimira oluzzi oluliwo olwaleero oluzzi olwo nga luyamba abaana baffe n'abantu b'ekitundu kuba amazzi g'ekitundu ekyo mazzi si mangu era amazzi ago gakola bulungi wenyala okutwalira omukisa guno okwebaza baganda baffe mwenna ab'ebweru okusooka byonna tubeebaza nti okubeera nti mwasobola okubeera nga mwanukula omulanga gwa ssebo yabakubangamu ekyo kikulu nnyo ne muyima eyo ne mumussaamu obwesige ate obwesige obwo n'asobola okubeera nga naye abutambuza nga bina okukola ki okutambuza naye tulina okwemulugunya kwonna ku buyambi bwonna bumuzze muweereza nga buyitira mu mikono gya sseeka tioba ayina obuyambi bwonna ate bweyayisaako ebbali n'atawanyula era tukikolwaffe twagala obakakasa nti obuyambi obwo yabutuusanga buki butereevu twagala okubeebaza ne sikwebaza yenna ekisooka byonna sheikh byeyalwala okwewayo kwammwe okubeera nga mujjanjaba kyali kikulu nnyo saba allah sana alabire nga basasulamu buki obulungi aye ne mutakoma ku ekyo oluvannyuma lw'okubanga afudde aye ne mubeera nga mulina obuyambi nabo bwemwawaayo mu kuteekateeka okukola ki kw'amaziika ge tusaba allah subhanahu wa ta'ala abeere nga abasasulamu obulungi kuno ku nsi oluvannyuma muvudde mulamu n'obwaki obw'oku nsi era mugeri tubeebaza olwebaza olw'enjawulo mu projekiti zaffe zonna zemugenze muteekamu obuyambi bwammwe ng'eyo essomero erya tahfiz aye ne mutakoma ku ekyo
nemuteeka n'obuyambi bwammwe mu kubeera nti obusiraamu wano mu disitulikiti yaffe obusiraamu mu disitulikiti yaffe wano yemityana eba teyina limbo era sheekhe yomu yabakubamu omulanga nemusobola okubeera nga mwagula limbo yiika ssatu nga yiika emu yatuweebwa mukadde waffe sheekhe Yusufu Ssali ziyiika ennya owulidde era tubakakasa nti ekyapa ky'ekifo ekyo kiri mukukolwako kibulako kikatono nnyo okubeera nga kikola ki nga kifuluma wakyaliwo ebyakisibyesibye era bwe nayogeramu ne mukadde waffe oyo yatuguza ettaka eri agamba nti ekibiina kye kyalina obuzibu okuba nti kyali tikiwa misolo emabega naye kati bakyamukwatidde ku misolo egyo singa anaaba amaze okuba nga agigonjodde nga ye mu kibiina kye bajja kuba nga ekyapa ekyo bakikola ki bakifulumya biidinilla era tubakakasa nti ekifo ekyo weekiri eky'omukisa omulungi nti sheekhe waffe eyabadde omusaale okuba nti aziikwawo mu basheekhe newandibaddewo abaddewo aba aziikwawo naye nga sheekhe yabadde omusaale okuziikibwa mu kifo ekyo era sheekhe agenza okgenda nga tulina endowooza nga yimbeereko ebisoomoozo ekisooka byonna twategezebwako mu nnamateeka nti ekifo ekyetaaga okuwandiisibwa mu gavumenti kitegeerekeke mu butongole kifo waziikibwa ki waziikibwa abantu ekifo ekyo nga tulina endowooza okussaako ekikomera n'okuzimbawo ennyumba y'abantu abateeka okubeera nga bo babeerawo ekiseera kyonna mu kulabirira ekifo ekyo n'okuteekako omuzikiti kati obwo bwetaavu obuli bwe buli biidhinillah nabo tujja kubeera nga tubakubira omulanga oba nga tubasaba nti sheekhe waffe twamutadde eyo mwenna abaagendayo mwalabayo naye bwewo obwetaavu bw'okuteekata ekifo ekyo kibeere nga kitambuzibwa mu ntambuzibwa y'amateeka kati obuzibu tukyasanze nti oluusi oyinza okusanga omuntu asobola okuleeta omufuwe nga oluusi nze sindi eno wala mityana simanyi kanategeezeddwako nti oluvannyuma okuziika sheekhe waliwo omukyala yaggibwa ntebe naleetebwa naakola ki naziikibwawo naye ekyo nkimanya luvannyuma nnyo kujjako abantu abaali okumpi bwe baakimanyako naye tusuubira nti tujja kuba n'enteekateeka ennungi okulaba nti ekifo kikozesebwa mu nkozesebwa erabika nti etambula buki bulungi era sheekhe waagenza okufiira yali amaze okufuna ekirowoozo nga ekirowoozo ekyo kyakuzimbira mukulu wa ssomero ennyumba ng'awulira yena obulumi obutabeera kwawo ku mulimu ngera iye alaba nti okutambulaku omulimu okuba nti guguba n'amaanyi n'okweyongera nti ayina kubeera ng'akola ki ng'asula awo naye twagala obategeeza n'ennyumba eyo ekyayina ebikyetaagisa kuyo okulaba ng'emalirizibwa nafunyeewo ku mawulire nga waliwo baseruganda abasuubira okuba nti omulimu ogwo oba oli awo allah baba basobosezza baguwoma mu ki omutwe tusaba allah subhana wataala abeere nga abakola ki nga abasobozesa babeere nga obuvunanyiza bwo bakola ki babutambuza ennyumba enaye ebesobole okubeera nga ekola ki ng'eggwa baganda baffe twagala okubasaba ku biseera bya nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe yafa
okufa kwe kwaleetera abantu endowooza ez'enjawulo. Abamu ne bagamba nti ffe n'obusiraamu tukoze eki? Tuwubuddemu. Abalala ne bagamba nti ffe n'ezzaka tukyaddeyo okukola ki? Kugiwa. Ekyakosamu obusiraamu mu kiseera ekyo. Naye ekyo nkireese nga nsaba tuleme kwefaananyiriza ng'abantu abo. Kye ntegeeza kye ki nti sheekhu ono bwe nnampuliriza mu kumukkiririzaamu okwo imamu ebyabadde asomesa imamu emulanga gy'abadde atukubamu ne mwanukula badde saagala ate mbeere nga mukola ki nga muddirira ge nti anze seekankata gwe mbadde mmatira kemudendeta ekyafaayo kiri. Wabula ngamba nti bwe bibanga bigambo bye byabadde asomesa mu ddalasa ye twagala okubategeeza nti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala olw'obutayagala ddalasa ye kubeera nga eyimirira ate tulondeddewo omuddu wo omulala nga naye Sheikh Hamza Muwonge. Omuddu oyo Allah yamutulondedde era musigale nga ddalasa ze muzikola ki? Muzituulamu. Nkimanyi ebigambo biza butafaanagana naye olw'okuba nti noono yatudde mu yazze mu kifo ki ng'ali ku mulama gwa kusomesa Qur'an nga ne siika gy'abadde asomesa ebigambo bya Qur'an bisigala nga tebikola ki? Tebikyuka. Naye oba oli awo ate nnyonnyolaye ng'annyonnyola okusinziira ku bumanyi bw'anaaba ayina ekyayinza okukyukamu naye tefaanana ate nnyonnyola y'ani? Yasiika naye nga bonna bali ku mulamwa kuki? Bali ku mulamwa kuki? Gumu. Katuba okubira omulanga tusigale nga tutambula ne muganda waffe mukadde waffe oyo Allah gwe yatulondedde. Tubasaba nti temuddirira musigale nga tukwalaganira wamu n'emirimu gy'okulaba nga pulojekiti za Sheikh Ismail Kadha zaali singa zikola ki? Nga zitambula. Nga zitambula. Mucyo abadde ayinamu pulojekiti ya bamulekwa. Pulojekiti eyo tubasaba nti buli yenna abadde nga yeewaayo yeeyama okubaako mulekwa gw'atambuza bamulekwa awo weebali. Era tuyinayo ne mulekwa omu ng'ayitibwa Habibu Jagwe. Ng'omwana oyo ye mwana w'omugenzi eyali omuyizi wa Sheikh mu taalimu ye eyitibwanga Sheikh Yusuf Nsimbe. Omuddu oyo twamwerabira ne Sheikh agenze okuva mu nsi nga takyamumanyi nga n'ennamba y'essimu takyakola ki? Takyagimanyi. Naye omuddu oyo bw'abanga owulira oba waliwo abamumanyi omujjukize Allah amusobozesa ababaye ng'atambuza sadaka ye eyo omwana oyo asobole okubeera ng'akola ki? Ng'asoma era tubagamba nti omuyizi waffe agenda maaso na ki? N'okusoma. Mu ngeri y'emu Sheikh abadde nga ku nsonga eyo kuyaba mulekwa agitukubiriza nnyo era nja kubasaba nti mu kiseera kino waliwo mulekwa basatu abeetaaga okuyambibwa okusoma Qur'ani naye tulindirira omuddu yenna oba omuzaana yenna anaabeera nga yeewaayo abaana abo kuba nti abakola ki? Abatambuza nabo basobole okubeera nga bafuna ku ki? Ku mukisa ogwo. Njagala okuwumbawumba ebigambo byange nga bino kubasaba baganda baffe mwenna abali bweru w'eggwanga lino n'ebweru waalyo tusigale nga tuyambaganira wamu ku mulimu gino okulaba nti emirimu gya Sheikh gyalese gisigale nga gikola ki? Nga gitambula kubanga Allah atugamba mu Qur'an a'udhu billahi minash shaitaanir rajim wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Muyambagane ku bulungi n'okutya Allah subhanahu wa ta'ala temuyambagana kuwalaggana n'okukola ki? N'okwonoona. Tusaba tusigale nga tuyambagana
ku mulimu gwe tuliko omunene. Ekyokubiri kye tubasaba, tubasaba mubeerenga mutulondoola, temutusuulirira. Ngeri mbadde mulondoola mulondoola nga seeka waali ne tulabira awo, oluusi mutusindikidde abagenyi bajje balebe ddala seeka kyabagamba kye kiri, waakigamba era kyekyo omulimu ogwo mugulondoole. Era si kibi okubeera nga mukikola ki, mugulondoola. Mu ngeri emu tujja kubasaba, era mu ngeri emu mubeerenga mututeeka mu dduwa zammwe. Allah subhanahu wa ta'ala atusobozesa okubeera nga buvunaanyizibwa bwe twetisse obunene, bwetwetisse obunene bugenda muki mu maaso. Kati abatuwuliriza, nkimanyi bulungi mwabali eyo muli beetaavu nnyo okumanya, kubanga luli mubadde nga mukwataganako ne sheekhe wammwe ku buli nsonga yonna. Alhamdulillah, Allah n'abamujjululako. Naye mu kukkaanya kwaffe ne bannange bwe tujjukanya obuvunaanyizibwa buno, tulonzeewo abantu bwe twagala tutambule nabo oba mutambule nabo eyo gye muli, nga tulina obwesige mu bo. Ng'era asookera ddala bannange baasazeewo mbeere nze ayogera gye muli, Sheikh Shu'aib Haruna Nantegorola. Allah nga ye mubeezi wange, obuvunaanyizibwa bwo nja kubeera nga tubukanyizamu nammwe bulina ekimala kyetagisiza, kyemwagala okubuuza naki kyemwagala okuba nga mukola ki, nga muyamba. Omulala tulonze muganda waffe Abdul Aziz Sekitto. Oyo naye mbadde muwulira nnyo nga musajja tava ku lusegere lwa mukadde waffe Sheikh Ismail ki Nkata. Oyo naye nnyini essuubi ti naye mujja kuba mukwatagana naye ku buli nsonga yonna eba yeetaagisizza. N'omulala ne tulonda muganda waffe Haddadi Mbaziira, gwe ndabanyulidde ng'omuwandiisi waffe, kubanga naye mu social media era muwulira bulungi era mulaba bulungi. Abadde nnyo ku lusegere ne Sheikh Ismail yani Nkata omugenzi, Allah amusaasire. Njagala okumaliriza ebigambo byange ng'ebigambo bino baliwa amanya g'abaana njagala okumaliriza ebigambo byange baganda bange bendi nabo wano n'abaganda baffe abali ebunaayira bannange, Allah subhanahu wa ta'ala tusiime kyeyagera, tusiime kyeyatugerera okutuggya mu Sheikh Ismail Nkata. Ekiseera kyekyo kyeyasalawo akiwangale mu bulamu buno obwaki obw'oku nsi owulidde. Naffe tumanye nti ekiseera kyaffe kikola ki, kijja tumusangeyo naye gyakoze ki, gyalaze omulamu omukulu. Mulamu aki? Omulamu omukulu titulongoose enkolagana yaffe ne Allah subhanahu wa ta'ala. Buli omu w'oli longoose enkolagana yo naani? Ne Allah subhanahu wa ta'ala. Nigadde mbayitirira ekyafaayo kino mu bumpimpi nti ku biseera bya nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaliwo omusajja omunanfuusi lukulwe era ayitibwa Abdullah ibn Salul. Era obunanfuusi bwe ne bumanyika, kyokka ate omusajja oyo Abdullah ibn Salul yalina mutabani wa Abdullah nga ye yali mukwano gwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Kati Abdullah ibn Salul olumu yalwala, nabbi ne bamutegeezaako ku bulwadde bwe sallallahu alayhi wa sallam, era n'asituka agenda amulambuleko ne yabagala akalogoyi ke akali akanafunafu mu mbeera yaako
biyatuka osibo musajje biba bigabo byavamu lobunafu siwe yatuka no homo yamugamba ntende goyunga mpulire unye kivundu bazahaba ne bechachwana yamugadi kisoboka busubusi ndugo yumba kawe unyaka uwo kusinge ndugo yon ekyatuka no kuvamu okubera nti abantu bagalo bakubaganira wakola ki wali sabara kulandaganya mu kyafa ekyo naye omusajja oyo wafa olw'okubanga mutabani we yali mukwano gwe yagenda eri nabbi waffe Muhammad sallama n'amusaba ku kanzu zamuweeyo ekkanzu bazingemu kitaawe nga bambi ayina essuubi nti banaazinga kitaawe mu kkanzu kijja mukola ki musaasiza nabbi n'akwata sallama n'akwata ekkanzu n'akola ki n'agimuwa Abdul Salul n'anaazibwa bulungi ekiseera kyatuuka eky'okumusaalira Rasul Salama n'agenda asaalira Abdullah ibn Salul kubanga mu kiseera ekyo yali imaamu yali nga imaamu mu swala z'abafu yabanga abaddewo era n'akulembera ejjeneza ya Abdullah ibn Salul Omar mbukambu bwe byalina namukwate kanzu n'akola ki n'agisika namugamba nti oyinza otya okubeera ng'osaalira omusajja afudde nga muki munnanfuusi nabisana namulaba n'amugamba sinneba kufuna kiragiro kikola ki kiŋŋaana namusaalira bulungi nnyo n'amaliriza okumusaalira abaye akamala okumusaalira beppa etteeka ne likka erigoba okusaalira kwa nabbi waffe Muhammad sallama omunnanfuusi oli Abdullah ibn Salul afudde nga munnanfuusi kyeŋŋenderedde mukulaga nti bannange ffenna gye tuli tulongoose enkolagana yaffe n'omutonzi waffe ani Allah subhanahu wa ta'ala obungi bw'abantu bwe tuwangala nabo abantu ebitiibwa bwe tuwangala nabo ekyo tekiyina bwe kiyinza kubeera nga kikuyamba singa tobadde nankolagana naani ne Allah subhanahu wa ta'ala wabula kikuyamba ng'obadde nenkolagana naani ne Allah subhanahu wa ta'ala Allah talina kyawulinamu ne bw'oliba ng'osaaliddwa enkuyanyanyanya n'abantu n'abasheekha ab'ebitiibwa ba mufti ba district qadi baani naye ng'enkolagana kyabaddewo ne Allah okusaalira kwabwe bagenda kukola ki kubeera nga bakugoba mu buli ngeri yonna njagala mmaliriza ebigambo byange sibo kade wa sheikh Mustafa Mujabi lukiiko luno nga bw'olulaba lwasazeewo lujje lutuuse okubagiza kwa wali omubutongole era mu ngeri y'emu ne lugamba nti mukadde waffe oli abadde atukolawo omulimu munene abaawo n'obubaka bwe tuzze nabwo nga twagala obutuusa eri abantu b'ennyumba eno nja kubasaba mukkirize obubaka obwo buleetebwe butuusibwe wano kabannaffe bamala okukomawo tusaba edduwa ate tubeere nga mututa
obubaka buno sibo tutusize eri abantu b'enju eno. Alhamdulillah. Nja kusaba bannange nti Sheikh yatulekedde obuvunaanyizibwa ayina mu bumumanyi bwe baabaana baffe kubanga basoma Quran. Nja kubasaba tuwateganyize wamu nti abaana baffe abo bakola ki? Basoma nga Sheikh wabadde akola ki? Wabadde akyagala. Era omu yemulese naffe mikono gyaffe. Kati abaana abo bakumaakuma okulaba nti bakola ki? Basoma. Biidhinillah. Eri maama w'abaana namwandu. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala tayinayo kyayagala muggwe eribalo wabula akwagala mukulaba nti buli kaseera konna omukola ki? Omusabira. Allah amusaasire amusonyiwe. Wabaawo byonna byebyakusobezza mu ntambula yammwe ey'omumaka kyekiseera nabo byanjule. Allah amukole ki? Amusaasire ara amuddiremu. Obuvunaanyizibwa obuyina Sheikh yakulekedde obuvunaanyizibwa wano bw'abaana kikulu nnyo. Era nnyina essuubi nti Allah embeeziwo tajja kulema kubeera nti abukwatirako biidhinillah. Manya atukkirize bane ffenna tusabe edduwa fekenyi twesabire atusabire ne mukadde waffe ne baganda waffe. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر وارحم لعبدك إسماعيل أنكته. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر وارحم عبدك اسماعيل انكتى. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنه. اللهم اغفر وارحم عبدك اسماعيل انكتى. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنه. اللهم تقبل منه جهوده في الاعمال الخيريه. اللهم تقبل منه جهوده في الاعمال الخيريه. اللهم إنا نجعلك في وفاته. نسألك يا الله أن تجعل وفاته سببا لتقويتنا وتقويتنا تقوية الأعمال الخيرية الذي بذل فيها جهوده برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر وارحم لأجدادنا وجداتنا وآبائنا وأمهاتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الجنة والناس. اللهم إنا نجعلك في العمل الذي أسسته في هذه المحافظة يعني عمل تدريس وتحفيظ كتابك الكريم في أبناء المسلمين. اللهم إنا نجعلك في أمر تأسيسه ونسألك أن تجعل عقبة أمر تأسيسه خيرا لا شرا. اللهم إنا نسألك يا الله أن تحببه إلى عبادك وإمائك من الجنة والناس. اللهم إنا نسألك أن تقهرهم وتحببهم لإتيان أبناءهم لدروس وحفظ كتابك الكريم يا رب العالمين. اللهم إنا نشكرك لما أعطيت عملك المبارك في تخريج طلابه ونسألك يا الله أن تخرج الباقين يا رب العالمين. اللهم إنا نشكرك لما يا الله لما أعطيت عملك المبارك من الأراضي وغيرها يا رب العالمين. وهذه الأراضي تحتاج إلى تطويرها. اللهم عملك المبارك ليس عند استطاعة لتطوير أراضيها. أنت الذي تملك استطاعة. نسألك يا الله أن تطورها بتطوراتك الغيبيات. اللهم إنا نشكرك لما وضعت في هذه الأرض وخصوص أرض رجرة من التطورات المختلفة. اللهم بارك لنا وله فيها.
اللهم إنا نسألك يستمر التطوير. اللهم إنا نعوذ بك من إبليس وجنوده في تطوير هذه الأراضي يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل أرض اللقرة مركزك يا رب العالمين، يدرس الإسلام وحواله، يقوم بالأعمال التي تنفع الإسلام والمسلمين وجميع الناس يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تخصصه في تدريس وتحفيظ كتابك الكريم. اللهم إنا نسألك أن تحسنه بتحسيناتك الغيبيات. اللهم اجعله محفوف بملائكتك الكرام وبعبادك من الجنة والناس. اللهم إنا نسألك أن تثبته وأن توسعه وأن ترفعه وأن تحسنه بتحسيناتك الغيبيات وأن تحفظه بحفاظاتك الغيبيات وأن تنصره بنصراتك الغيبيات وأن تؤيده بتأييدات الغيبيات وأن تيسره لنا ولا تعسره لنا يا رب العالمين. اللهم عملك المبارك أسسته في محافظتنا هذه بين أعدائه السرية والجهرية والقريبية والبعيدية والشيطانية والإنسية، الأعداء الذين يحاربونه بسر وعلانية ليلا ونهارا قولا وفعلا. اللهم إنا نجعلك فيهم أنت أعلم بهم، ونسألك أن تحكم بينهم وبين عملك المبرر بالحق، فأنت خير الحاكمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا. اللهم إنا نجعلك في أهل هذا البيت. اللهم إنا نجعلك في أهل هذا البيت. اللهم يسر لهم أمور دينهم ودنياهم. اللهم يسر لهم أمور دينهم ودنياهم. بارك لهم في بيتهم، بارك لهم في بيتهم، بارك لهم في بيتهم، واحفظهم بحفاظاتك يا رب العالمين الغيبية. اللهم إنا نسألك أن تطعمهم وأن تسقيهم وأن تكسوهم وأن ترزقهم من خزائنك الغيبيات، وانصرهم على عدائهم السرية والجهرية والقريبة البعيدة والشيطان الإنسية يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبهم من النفاق يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبهم من النفاق يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبهم من النفاق يا رب العالمين. اللهم يسر لهم ولا تعسر لهم في أمور دينهم ودنياهم يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من إبليس جنوده. اللهم إنا نعوذ بك من إبليس جنوده. اللهم إنا نعوذ بك من إبليس وجنوده. اللهم إنا نجعلك في زيارتنا هذه، أسألك أن تجعلها زيارة مباركة متقبلة يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك لما أذنبنا في هذه الزيارة يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك لما أذنبنا في هذه الزيارة يا رب العالمين من الذنوب الصغير والكبائر يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تردنا سالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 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 صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Kwebaza Allah tabarak wa taala
abawadde ekirowoozo nemutuukiriza ebyo ebibadde mu birowoozo obulowoozo ate ne mbiteeka mu nkola. Era twongera okwebaza Allahu tabaraka wa taala oyo abatambuzizza nemutuuka wano bwe tuli. Era twongera okwebaza Allahu tabaraka wa taala akkiriza okubeera nga musobodde naffe ate okutusisinkanawo. N'okusingira eddala ennyo twebaza mukadde waffe ku lwa bammemba b'okulembedde okutugumya kw'otugumizza n'engeri gy'ozze ng'otematema obuvunaanyizibwa n'emirimu mukadde waffe gy'akoledde tahfiz. Tusaba Allahu tabaraka wa taala amwongerere ku birungi bye emirimu egyo gy'okoonyeeko n'emirala gy'otoleseeyo gibeere nga kitangaala mu kaburi ye ate kibeere nga Allah kwalitopinga okusaasira kwe abeere nga muteeka mu jjanaaye gy'ali bayagadde okumussaamu. Era twongera okwebaza bakadde baffe bonna abawano munda w'eggwanga Uganda n'ebweru wa Uganda abakolaganye ne mukadde waffe mu bbanga ly'obulamu obwe ng'atambiza emirimu gya ddaawa okuva buli omu yamwegattirako. Waliwo ayinza okukutegeeza nti nze namwegattako mu bbanga gundi, nze namwegattako wiiki nga bbiri emabega, nga bonna balaga omukwano gwa nnamaddala, balaga okuba nti badde bagoberera ebigambo bye, balaga okuba nti badde bafaayo okubiteeka mu nkola. We tusabira nga Seekera bw'ayogedde mu bigambo bye nti buli omu kireme kubeera nti okuvaawo kwa Sheikh y'enkomerero y'okuba kwe ng'abadde atambula naye. Bassebo ne bannyabo, twebaza omulimu gwe mukoze, ebyo bye mutwetikkidde, ebyo bye mutusibiridde mu bigambo, ebyo byonna bye mukoze tugamba nti fajazakumullah khaira jaza. Era tusaba nga tugamba nti ereme kubeera okujja kwammwe kubeere kuleme kubeera nkomerero ya kutulambula, wabula tusigale nga mutulambula mu ngeri ey'amateeka gye nsuubira nti ffenna era gye tugoberera. Naye ng'ekikulu buli omu imma ffenna awamu oba buli omu mu ngeri ye kwe kusabira mukadde waffe Seeka Sulaiman Nkata. Wano wetudde maama waffe newankubadde taliiwo naye tuli naye, era wetudde mukyala w'omugenzi erinnya lye bakozesa Buganda nti Namwandu, tuli naye n'abaana abamu bazzeeyo ku masomero, naffe baganda b'omugenzi wetuli tuli basanyufu newankubadde tuli mu nnaku. Bw'olaba munno ng'azze ate ekiwubaalo kikugira ki? Kikendeera. Fajazakumullah khaira aljaza. Katusabe Allah tumwegayira abasasulemu bulungi bwerere mu kujja kwammwe, na kyonna we mujje Allah azzeewo naye ekisinga okuba ekirungi kye tusaba omukwano gwammwe gugendeere ne Seeka Nkata okutuusa nammwe naffe lwe tulimusisinkana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.